Alright, hatuli ku Ugandan lifestyle. Muli mutia mikono jafi jimwasu ze mjema liko jimkwasa ganya amanya nze wasu Emmanuel. Tuina Rose Constructions ku 0 munana munana. Chinana munya nsambu mwe mchenda mutano kuzimba kuba plan za mayumba nebila na bafune. Mwogere bisinga kao. Echiri wawo, onakulwa alewe bukerede, upgrade sizemfunye, obudde buno tuogede katikati. Ntekedeko agava ewom saja akulira NUP, the man himself, His Excellency Kyagulanyi Bobi Wine Ssentamu, omukulu ono eyakwatibwa okwosejjo n'asibwa n'alufenya nga ekimukwasiza kukunganya crowds ezigambibwa nti zisukka abantu ebiri naye kyanneewunyisiza ejjo tabadde kootidde ku crowd za Museveni nga balinga 8 bo tebabakutte ndowooza COVID abo tabalwaza. So ono omukulu Bobi Wine yakwatibwa eruwuka ne Ssegenya yakwatiddwa eggulo. Kwaliko ne kato yali amkuma, kwaliko ne muwanguzi n'abalala. Era ne batekebwa n'alufenya okuba nti bavunaanibwa. Ekiwandiiko ekifuna na Bobi Wine kyafulumirawo eggulo limu. Era bwe kifuluma nti agenda kuvunaanibwa emisango egyekuusa ku kusiiga abantu COVID-19 ng'akigenderedde. Onaku lw'eggulo bangi bagezaako kuba nga baakisesinga Kyagulanyi okwabadde ba lawyers be, okwabadde abantu baakola nabo bonna ba David Lewis Longoya. Banabida naga isi mpala kwa nina members wa NUP niba waluwesha sarasigade tebazo wade kumwa kusesinga atuwa negede kwa Kyagulanyi yaga nyino kusaininga police bond jibabadiba muwa nga loko badiba ganyumula ga balo ya zive gente gede kwa nakula nilo kumacha mbade ndia wanidaba muwa da mku nyingi ku Facebook live nga mku nyingi akirira iganga edanga agamanti omusajja wawe His Excellency Bobi Wine bamutute iganga baba mutwala iganga edanga baino kutuka iganga to make sure nti baso wola okubanga babeerawo atu government batesetese buli kimu batesetese 1 abagenda okumwemirira batesetese 2 timu ya baloya eneyimirira kulwa Kyagulanyi mu kooti batesetese okudefendinga n'okuprotectinga n'okulwanyisa emisango gyonna egina muggulu ako nakulwaleero era besetinze bagenze banywedde to make sure nti bave mu kooti eiganga nga balina Kyagulanyi badda naye Kampala okukitegeera emisango gyo Kyagulanyi okuva gyo bitagikunganyibwa. Ogumbo kwa kuliko mfamuli niti ya kunganyiza abantu abasukka mbibiri. Era nabanga ali ku musango gw'okubanga asiga abantu COVID-19. Okwasa abantu COVID-19. So kati tujja kunga tulinde. Kooti wonebe tudde ye jja kubetubuulira. Misango ki gyefunanye Kyagulanyi bamuwadde bondi tebagimuwadde. We bityo byonna tujja kutubiraba mu kaseera ako kenyini nyini maaso kawo. Naye nga saa zino wetuli ebimu ku bifaananyi byolabako ye heavy deployment. Eya abasirikale ba polisi abanamaje counterterrorism n'ebisigadde redeployed awo wenyini ku kooti eyayiganga okusobola okuba nga bateekawo embeera. Jjukira Kyagulanyi okukwatibwako Kyagulanyi threat to the country these days nti okukwatibwako mwalabe kye kwakoze ennaku bbiri ng'ekibuga kikyankalanye nga tewali kigenda maaso. So kyavuddeko ne President Museveni okuva n'alabula n'abagamba bannange mujja kundaba. So ebyo ebiriwo omusajja ono erinnya lye Alina of course biggest opposition leader current time ndeo mugwanga avuganya tiba habulwa nolecho bibi bige na maso ku court tujja kwatu bakumirawo kuba update sizona misango kyigeno mugulu ako bamwadde bero tebajimwadde bana amutate bamute bina tujja kwatu bibaba maso kawo jibogenda mu makategori naku I'm very sure tujja keeping amaso gafe ne kamera za fe ne bibimba byona nga bitu ndeiganga ku court wali omukuru Kyagulanyi Ssentamu. Yes nze wasemanu mwe bali nyokwanga mtukubira.